gajirao gala ganti omukulu wokabira katrip kabadde nako nga katike kibiriti kala bikanga kasaziddwamu okwega inda kubadde kungi ebaluwa ziwandi emiranga Fangoni Forest omukulu wa Fangoni yakaba gakomba nsonga lwaki akaba bibino byogenda okuwuliriza otegeere nti buli muntu wandibadde omanya w'otandikira newe olina okukoma. Amawulire agakayingirawo galaga nti omukulu w'okabira katrip kabadde nako ng'akatiko ekibiriiti kalabika nga kasaziddwamu okwegayirira kubadde kungi ebaluwa ziwandiikiddwa naye okuddibwamu tukyali ku negative. Awo nsinziira nentwala omukisa newole ku bigambo bya Lili Pazo byayogera. Lili Pazo bali ku interview Gayi n'amubuuza n'amugamba naye olowooza Bobi Wine akyalina amaanyi agasuula omuyimbi? Lili Pazo yamuddamu n'amugamba nti oyo Bobi Wine akyasuula bangi bwe batabeera careful. Labira ku kusaasira katabe ni kusaasira buli weekend yabeeranga n'emikolo 10 ng'ayoola manes bweyerega mu Bobi Wine weyakoma neyewaliriza nti mulwadde omutima simanyi omutima guli masavu twagenda olaba omutima oguli masavu ng'ali mu Canada akuba ndongo azina paka kini oyo netumuta bantu butajjukira singa balabira ku Bukyamaani. Bukyamaani yali mwavu naye ng'alina amaanyi okubeera next to Bobi Wine amaanyi ge yalina gokka n'ekitiibwa kye yalina mu bulema bwe oba okitegedde ebyo byonna bantu tebayiga. Naye ngeri Pazo we yatugamba nti babiwulira tebabiwulira nga tunyonnyodde baana bano beegaaya nti kituufu mwegaaya mulinga embuzi bati mukome ku byakwegaaya ensonga z'eggwanga muzireke tebawulira kati uyo Canada emuyise mu ngalo era ffe tuli eno tuzina gunteesi amaziga gali kabira embooko eri mu kunyooka awo buli nsobi gy'okola mbooko buli nsobi gy'okola mbooko si atabakubira bwereere omanyi wali ebivubuka biringa bikireereesi oba tebirina bazadde baabyo bakeera okulaku katono mbu entandalo mbooko 10 n'ogamba mbooko 10 bakusasula ssente mmeka biryeyo buli lwaggulo babiwa 2022 buli kimu nekiddayo gye kisula mu mikwesesi abaana oba balina amagezi omukulu baamumye visa Canada mye kuba watugamba toli muyimbi naye gwe atali muyimbi buli lunaku ota oluyimba buli lunaku ota oluyimba naye oluyimba terusuka na wamisa akikudde eno waluna mu biru togenda kusuka waawo buli luyimba lwogenda okukola lugenda fiida waawo kabira awo sima kabira country bica terugenda sala na kujeno kwa misa akisemakula olunaaba lubuuse nnyo lugenda kuma waaluna awo kupira awo terugenda nakwata kusalama rodi mujja kukiwulira kuba etwogera temubiwulira katikati mujja kuyiga the hard way. You see there are some people nga balina kuyiga the hard way and ensi yina hard way the soft way ebyemirembe mwagaana obiwulira kati you're supposed to learn the hard way.